Nagendako okugula ettaka, lyali awo Sekiwunga, nentuuka, nali njagala eka zaali 5 nga za miliyoni 3 3, naye we natuuka, famire gye nali ngulako, omukyala twayogera eddakiika 5, naye nga sente zaali zinzigweddeko. Nina bye nali nkoze, ne mugamba ninawo miliyoni 8. Nangamba, "Ah, sasulako ezo, Haji, mugende mugende mukole." Nemugaa, "Ah, mbadde nekyenkusaba, njagala ettaka, bwe mba nsasuddeko nkole, ngenda kulitunza bana." Nangamba, "Haji Bakaluba, genda okole, bakuleke," nga tayagala kumanya nnyo. Kati kwe kumugamba, "Terms zigenda kubeera zitya?" Nangamba, "Haji, nkumanyi ng'omuntu, don't worry." Netugenda netukola. Twalina omwami bamuyita Kasozi Henry, netugenda netusenda netukola. Good enough, abantu mukunjagala amataka nga bagagula lunaku lumu bbiri. Naye oyo omukyalo, omanyi we yandabira, nali ku programu bagiyita Mwasuza Mutya, nga ndi ne Farida Nakazibwe. During that time yali ku operation, n'alaba vidiyo yange where I narrated bwe natandika okukola, netutoba ne maama mweyatundiranga omubisi, mweyatundiranga, and she got touched. Maama nenkola nenfuna sente, naye naafa nga tannabaziryako. N'akwata ka vidiyo ako n'akasukumira ne famire ye mulabe. Kati yali surprised okundaba nga Haji Bakaluba yakoze eki, yazze. Kati teyandeka essentially nti business ground, naye yandeka lwaki kye yalaba nga nsomesa, nanjagalirayo ng'omuntu. Era ngenda okutuuka yaga Haji Bakaluba nandeka, neŋŋenda nenkola nga nina deficit ya miliyoni 7 ku deal gye nali ŋŋenda okukola. Nvaawo ŋŋenda ekitende, waliwo era lye nalingula, waliwo kano gwe nalingulako ettaka. Ŋŋenda okutuuka, namusisinkana awo Lugogo, agenda okutuula bati nanga, leero oba lino tunaateesa tutya? Oyo gwolaba amwegeredde mukyala wange, naye obwedda neesibyeko kimu, tugende ndabe ku Haji Bakaluba, wuuyo yakugoberera. Ngenda okutuna bweti, bampa ekyapa nga ettaka liri mu mannya ga mukyala. Teri yali anguzizza nga tammanyi. Era wano watuuka babeerawo nga bana, waliwo wenzimba kakati awo emuyenga, nzimbawo suites zange. Ngenda okutuuka, natuuka bagala kwekubya bifaananyi nange, twagi tukugoberera, tukugoberera. Ngenda okutandika oli ng'awulira n'okuguza Haji Bakaluba. Ngenda okutandika okunegotiatinga nga Haji, Haji, nga ngenda kuvaawo ntya nga sibaguzeeko, nga bagaana batya nti no Haji, genda tukulemese. That is influence, but influence in a positive way. Ne bwoli kisomesa Munnayuganda okwenkana ki, ayagala kagwirawo. Obugagga obuli intangible, obugagga obutakwatibwako, it is character. Kyova olaba ekiwala ekyali kinziba kino kifatuma Namatovu, abantu bagamba nga omusajja mugagga, lwaki adda ku social media n'ayomba n'akola kino bw'ati? Nze soogerangako linnya lya muntu oyo gwe nasookerako. Yali akuba ku kyobugagga kyange ekitakwatibwako, social capital. Batandika oga nti Tazimbika. Tazimbika. Bagambe nti Haji Bakaluba ali mu mataka Akumpanya. Akumpanya. Kyenva naga byonna bisibe, luno tululwane paka wetuluggusa. Nze sibbangako. Bannayuganda balowooza buli agaggawala alina kukola ki? Kubba. Alina kubba. Guno mmala guggusa. Kati gwogenda otegeera kye bayita influence, kibeerawo with time. Kati oli ajja nayagala akikubeko ekifuba. Social capital, abantu balina okuba nga basobola ogi cross checkinga.